mwatandika ssente ku bandiga zammwe oba mwatandika amakanisa ku bandiga zammwe kiki conjunction ki eri wakati awo? No, abamu babikola banga nze nyina yali yakinkolako. Ne bakikolako? Yes, bakinkolako. Pastor yali mukwano gwange nakinkolako era sente zange ziwera milioni nga 7 nazibuzaawo. Anagenda okujja nemubuuza ate sente nataka kungamba agenda kukuwa next week wait omwaka 2 3 5 nemwesonyiwa kati okyanyumya naye era musanga tubongako wanga milioni 7 tesobola kunkyayisa muntu irega naye milioni 7 nga nnyingi omanyi oba obaze nebweziba milioni 5 kubanga obulamu bwange mba nkyabulina kuba basobola kweggulawo oba okyasobola okukola ekirala ate bw'otanga kubanga obeera ku ekyo that's the past webala babikola noza kiva ku kyo bikola. Kati nze nyina abamu abaana bava ne bagenda abamu babadde mu kwaya kubanga oli bwangamba nti njagala genda kukola there's no way I can close that door for her or him kubanga muweereza sinze ngenda muliisa ayina ebigendererwa bye nagamba ngenze bangi bagezaako man of God mbe njagala nkulekere gundi ATM card yange ebiki ngamba sente kikemo ATM gireke sente kikemo sente osobola ziteeka wano oli ne bw'omuvunaana sente yaziridde ninga sente ekyo kikemo nyoba zikuwa unazikuwadde ukima agenda kumunga wayise omwaka ngamba naye kanzikwese ngenda zizaawo nezikulema oluusi nezikulema rather avoid it obutazikwatawo kireke nyengo nobolaba nti ono bamuvunaana nti yalidde sente ng'oluusi abala muntu ono ampadde sente agenda mala emyaka 2 obweru agenda kujja nga amaze ozizaawo nezigaana bibabeera okulaba nga bali mu mbira ne balwana biki to avoid that sente zikoleki zejjeeko zesonyiwe tozikwatamu oleme butazitunuulira. Yes nze ina bangi gye bali ebweru n'abaana abasuka ebibiri bwagamba nti muzeeyi nfunye sente nkutendeke 10 liibyo ngamba nti Mukama yeebale ate okunsindikira sente ze nedda bana bamu abakikola guba mululu gwabwe nga kyekikula kye nga ye nze ina basisters gye bali ebweru naye teri sister lyangambye nti nterekera sente zange ziizo mugamba kimu ekyakutwala kiki kutereka sente wagenda kukolera ki nti kino gamba sente zo tozimpa zeterekera okumawo nazo komawo ojja ogenda ogula ekintu kyolina nawe kigwa ku bannayuganda abamu buli mwezi ogugwako akugamba nga tonnampeereza sente oli eyo lowooza sente zo gyeziri kumbe tezikola ki ate n'abantu bazirya kubanga nze nali ebweru balya sente zange eziwera milioni nga 10 omusindikira nkolera kino yakola kirala omusindikira nti ngulire ente nga 5 agulemu nalowooza nti zinatuuka ozaala nga ziweze 5 wogenda okukomerawo gasanga ente zino zaguze 2 3 zigenda bazizadde naye ng'oluusi kati fe abanankole oma nti ente zino zinguze mu mwaka guno mwaka guli zino baziri bweziti tuka nozitwa nogamba oleka ekibula n'oluusi otagala kuyumba na muntu okivaako n'okita oluusi n'omutima gubanga gumaze olokoka oleka ebintu birina okwesonyiwa n'okwerekereza. Okay nga tunatera okubeera nga tufunika programu yaffe waliwo ebyogerebwa
nti olimu emizimu gya musajja wa Katonda Kakande. Nti olimu emizimu egya musajja wa Katonda Kakande. Kiki okituufu ogirina oba? Ate musajja wa Katonda Kakande. Ate musajja wa Katonda abana emizimu. Mbu anti abagenda bagamba alina emizimu. No, kati kino ngenda kikugamba bwenti. Nabbi Kakande is a true prophet of God. Sikyogera nti kubanga is my mentor. Banji batanya okwegaana gye bavudde. Gwava wa Kakande. Ninge nze ddala yansabira kufuuka kino kyendi. Yali musajja mwavu. Anva mu family ya abavu ddala. Wena meeting era nali nga ndi Lukebe. Sina kyendi. Otambuza na bigere. Ina nali ntambuza bigere. Ate nali na muto that time. Kubanga nali mu senior 5. I to some senior 5 sente nezini as a school fees and I dropped out. Katonda nali nkyali muto. Naye kusinziira kye nalaba, I decided to sit down to be under his umbrella. Oberenga oba bibogera nti oba kino oba kiri. Ekyo nze teki bw'osoma mu Yokaana 9 omusajja yazaalibwa nga muzibe. Bwe yamala Yesu yamala omusabira n'alaba, baagezaako nnyo okumugamba nti Yesu si wa Katonda era tava eri Katonda era byakola abikola samaanyi malala. Yabagamba nti either tava wa Katonda oba wa Katonda, ekyo saagala mmanya. Nze kyemanyi kimu nti mbadde muzibe ne kati ndaba. Nze kye nali ne kyendi twawukana. Nenga bino byonna bivudde musaala za musajja wa Katonda nabisomerera kandi. Oba emizimu gye nga giri mu nze nga bwogera, ekyo si kifaako. Nenga bwebanga mizimu nga gye gyanfuula kino kyendi, alhamdulillah. Tukitegedde. Ekyokubiri, teri muntu azaalibwa omwoyo ate nabanga alina emizimu. The Spirit of God eyawula. Eyawula etya? Kubanga omwoyo gwa Katonda bagumala okukuyingiramu, gwabadde alowooza agenda kunywa mwenge oba tukyagenda kunywa, oba olowooza waka, gwabadde alowooza agenda kwenda, eyo kati olabanga otandika kugamba nti there are 10 commandments of God, otandika kufollowing the Bible. Gw'omwenzi n'otandika okulowooza mukyala wo. Otandika okulowooza nti kati mukyala wange wakamu gyali. Abadde omubbi n'otandika okusaba busaba. Otandika okusaba nga tokyasobola kubba. That's the good thing nti omaze olokoka. Kati nze omiitinga Nabbi Kakande bingi ebyakyuka mu bulamu bwange. Nze nali sikwatanga kakadde ka ssente. Naye kati okakwata. Naye kati nsobola kukwata n'emiliyoni 10 nezijja. Kukwata miliyoni 2. N'ogula motoka n'ovugako n'ogamba yes. Ng'ekyala ssente za Nabbi Kakande gwazikuwa zikufuukira leenya. Zitya? Zitya? Anti zitambula ekiro. Nedda sewo. Oba weebase n'akuggira mu teri ssente zitambula. Nze nyina ekintu ekimu kye nawulira abantu abamu bagamba ssente onabadde ne ssente ne zibula. Ebintu ebimu tebiri real. Ninga God is real. Yes, and the heaven is real. Kati Katonda yena ne bannabbi be abatuufu. Then waliko ne bana beeyita bannabbi. Nava out of the blue, taina na kyali, nagamba nange ndi nabbi.
the real prophet osobola kulabira ku bintu byakola. Omuntu ofuuka pastor bitenda ki yayitamu? Kati omuntu okufuuka pastor kuba buli omu agamba pastor. No, omuntu okufuuka pastor waliko okuyitibwa. Kati bano abagamba nti olina okusoma kubanga teriyo, there is no college esobola okusomesa prophetic. Buli wanga tiyasoma kati asobola muyita kubeera nabbi nga tiyasoma. Kati bano abasoma ababeera mu Bible colleges baleeta obuzibu. Yes, they want to teach more about theology. Baagala kulaga nti buli kimu kyonna kubanga ye abamanyi scriptures Katonda gwe yayita ayinza batamanyi nanyo na byawandiikibwa nenga is a solution to the problems of people. Bukiraba kati okuyitibwa kwa Katonda n'obobeera ng'olyawo nga toyina nakyo omanyi kubanga nze osobola okufuuka omutume. nali mu byange nzaalibwa musajja mu Katoliki. Mama wange kye kyakulokosa ate nga mwali mu Katoliki. Jajja wange mu Katoliki tulinamu ne bafaada mu family abawera. Kati gwe lwaki wabeeyawukanako? Sigamba nabaawukanako. Nkugambye nti bwe nali nzize mu Kampala nawulira nnyo ku Nabbi Kakande. Ono musambwa talya mmere biki. Aboneka buwonesi. Nze nagendayo kugenda kulaba. Olaba abasinga born again is today. Abasinga bava ku Anglican. Abarokola abasinga botula origin yaabwe. Abasinga bali ba Catholic. Abalala they are from Anglican Church. That's kyatandika botula mugundi mu budde bwa Amini. That is in 1970s. Yagobera amadini nalekawo yatulaga dini satu. Yagobera amadini gonna. Kubanga abagundi abalokole yalaba nti bali nga bavoola gavumenti ye. We wajjira omwami ono Prophet John Obiru Ebowa. Aliwe yakafa. Prophet B. Joshua. Joshua, yes. Kati wajjira ono omwami mu Uganda. Yajja 1972. Yasabira Nabbi Kakande. Era the whole foundation yaffe. Nga synagogue. Nga tolinako kigambo synagogue. Kati eri bwebanga eri ya kitange. Ate yali tasobola kumpeereza synagogue. Ukiraba? Ongwanga yakuwako n'erinnya. Yampa erinnya Rivers of Life. Yes. Yampa erinnya Rivers of Life. Nabbi John we yajjira bwa 72. Obudo bwatandikira nnyo n'ekyaki z'ebiwempe. Prophet John ye foundation wa born again faith in Uganda. Bonenzikiriza kwe bagijja. Obudde obwo waaliko Pastor Kayanja bali mu exile. Abasinga bali bakayiwa type. Bakayiwa bali mu exile. Badduka Idi Amin. Basoka ne bagenda. Bakomawo mu mwaka gw'ekinaana. Ngao ne batandikira ddala okubuulira enjiri baziyitanga crusades nga babeera wansi wa miyembe kiibwe batyo. Kati ebiwempe byatandikira nga balaba nga omusana mungi batyawo kashereta basaka ebiwempe byali bingi that time. Kati okinoonya abaaba okikubula. Abamu bikyaliyo naye ng'obisanga nnyo wala kati. Naye mu kibuga tebikyalimu. Kibuga tebikyalimu. Abantu bafunye ssente. Kubanga obudde obwo ebiwempe byaliwo nnyo nga n'abantu tebalina mayumba g'amabaati.
ngabo azimba kayimba ke kasubi kati kumugamba nti agula amabaati ateeke ku kyaki ng'asula mu ssubi. Myaka gy'ekinaana abantu abasinga baali tebamanyi nnyo mabaati. Amabaati gaali nnyo mu Kampala. Kati ng'ate ne ssente nga teziriiwo. Ng'ate ne Idi Amin okusanga nti mwekuŋŋaanyiza. Kubanga nazo zaali mbirigo. Yes, awo bagundi abasumba bamu yabakwata n'abaggalira. Bakanje bwe baddukira. Amakayanja nawe olugero yaluyumizzaako. No, badduka baserwadda. Era badduka babiri bagenda oba yayogedde Tanzania oba Kenya gye baafuna obudda bwe. Badduka. Kati omuntu ayakomawo okujja wajja ono gundi Gare. N'omukyala bamuyitanga Mary. Ne bayigulawo gundi Watoto Church. Kati abasumba batandikira abamu okukomawo. Bagenda okujja ba Pastor Kayanja nga Nabbi John mwali abuulira. Nga Nabbi John agenda kudda mu Ghana nga Idi Amin bamuleese nti azuukiza abajaasi be baali basse. Kanti ogambye nti olina amaanyi ozuukiza abafu. Ne bano bazuukuze. Nabbi John we yaddukira nadda e Ghana. Ngala wano tebigenda soboka. Kati akomawo 86. Na Museveni yakawamba. Olwo Nabbi John yawa obunnabbi bwa President Museveni. Kujja kwe. Era obufuzi bwa President Museveni bwonna n'ebbanga lino lyonna lyafuze bwava ku bunnabbi bwa Nabbi John. Kubanga yagamba nti wajja kujja omuvubuka omuto embula kalevu over 30 years. Era yakukalakasa tuli mwana kati. No, ebintu ebimu bibaawo lwa bunnabbi. Kyokka ne Museveni bamukolako obunnabbi atufuga emyaka gyo gyonna. Over 30 years. Kitegeeza asatu jwajugo nika tuli mu 35 asatu jagwa. Kubanga yagamba over 30 nobo gibeera 50 gibeera over 30. Kati ebintu byonna ebibeerawo mu eggwanga lyonna okutambula libawo lwa bunnabbi. Kiba kyayogerwa. Kati nga gundi nga Muhoozi bagenda okujja. Bali mu muteekateeka. Si kumuteekateeka. Is already the president. Nga mulina okukkiriza. No. Kubanga nze obunnabbi bwa Muhoozi nabwa 2018. Nti alifugako eggwanga Uganda. Nawo obunnabbi obugamba nti there is a young banana sucker which will be planted in the field at night, will be guarded by the red ants against termites. Kati si parable. Niyo muntu nga tasobola kitegeera kipiikinga. Ayinza okusigala nga ali bw'ati. Nga alimu akukunkuna yeebuuza. Kiki omusajja wakatono ono kyayogedde. Ebisinga bijjira mu parables. Okay. Yes, gwe wenna ali ku mukutu gwaffe ogwa Standard News tukwebaza webalegera maaso n'okubeera nti otugoberera. Tukyagenda maaso tugenda okubeera nti tukuwa ebyo byonna bye twandibadde tuteekeddwa okuwa. Kusaba genda ku Facebook, genda ku TikTok onoonye Standard News UG, genda ku YouTube onoonye Standard News UG, nange da Element Man muzzukulu wa Mugema. Omukulu. Yes, sir. Wakino kikubuuza oba nkireke naye kyogerebwa. Wakuba ngenza okujja ng'okyuseemu okusinza we nali nkumanyi luli naye abantu lwaki bakuwaayiriza boogera bituufu nti olina siriimu naye tuyagala ko abantu bagamba kituufu. Omanyi ffe tuli b'amawulire tuwulira ebigambo ne tugamba ndifuna chance ndikimubuuza. Abantu bakugamba nti olina siriimu naye ate tuyagala kumwogera omwekweka nga boogera basinzira ku ki? Embeera zo
kati emikono gwadde emikono gino nga bwe mugiraba emimwa omukono emimwa gibadde emikono gino nga bwe mugiraba kati abantu nga bwe basinziirira gigira bulungi okyoseemuko ne watobo mugiraba ng'abantu bwe basinziira bibaga naye omusajja ono kalina sirimu naye tayagalako lwaki tatubuulira kituufu nabirabako era nga nabirabako ku social media nga buli muntu ateekayo kyayagala buli muntu okomentinga kusinziira ku gyatulamu omuntu era ensonga lwaki nzize nkwebuulize kati oli musajja muyivu buno obutesitinga ki ndaba butesitinga HIV kati njagala ngenda testingira wano live ndi munamawulire tutesitinge sikyo munamawulire ayogera mazima nkajjemu ye bakagira batya bati naye siri musawo nze sibimanyi bulungi wala kyemmanyi bwe kabeera mu bubiri obeera positive bwe kabeera mu bubiri ebeera positive bwe kabeera mu kamu ebeera negative abantu boogera mu Luganda positive yaba atya positive y'omuntu nga ali mulwadde negative abeera nga tali mulwadde bwe bubeera obubiri oba mulwadde bwe kaba akamu tuzze kukakasa kituufu kati kino ngenda kikola kano muno mulimu ki kati bino sometimes we like it's protecting a gun kuba mpuliramu obuyinjayinja kati wano tugenda kukozesa obugundi bubiri ezo gamba nti ataka akamu tekagize nate sina gloves nate nze ngenda kwefumita gwe weefumite tebiruma biruma tunoonya kituufu kati ono sigenda mugamba nti nakebeza nti ndi mulamu njagala muwa kituufu omusaayi ng'olina mutono si mutono mungi tuli mu kwejjamu musaayi kati wano kati katonyeeyo gugo kano tugenda teekako mazzi gano kati katwala bbanga ki okugjamu ndowooza eddakiika ng'emu oba bbiri kakundaba kakkirira katono munamawulire yagenda olabulira ekituufu nze yange njiga biyige nabiraba nnyo ku social media nako omuntu omu mukyala era ku social media n'agamba nti mulaba yakomentingako ku muntu Prof Joseph yansiga siriimu nga ayogera simumanyi simulabangako nga buli muntu ogenda kulaba comments z'abantu oli ya HIV positive nga zikuvuma buvumu bw'emimwa amba katonda wange era waliko emimwa wagikozeko sajjale no anti kati abantu abo babadde nga omuntu okulaba nga buli muntu n'akujajinga kanakoze kibayita micropigmentation kyekiki mu Luganda yinza obutakitegeera nange lulimi lwabasawo kati bino gundi bino kubanga omuntu alina sirimu tasobola kuba nebino nebirina mu ngalo vitirigo mwali afuna vitirigo mu nsi okiraba vitirigo gyatya vitirigo abantu abasinga kibayita abalongo abalongo bakwokya nti abalongo bamwokya wabanyiiza ndudde ndibwenga nti for almost like kyajjanga yengera 15 years kati ngenda kuweza ana
ngenda wezaana naye nga mbadde bwe ntyo ate byalina bingi kubanga ne bwe nali ngenda ebweru it was hard era nafuna nnyo was so traumatized kubanga bankebera emirundi egisukka 8 budde we nali mutono size ntono nga nabo tebakkiriza ate obudde buli byali nnyo kumimwa wano nga muno mu ngalo nga tebinaba nakulaga nnyo kubanga omuserikale omuyanda anagamba ona anaatera kufa tumutwala I was hurt bayita omusawo okuva mulago najja nankebera I'm okay obudde bwe nayisina na girlfriend ngamba yina sirimu segatanga nali sina na girlfriend kako gwe natulaba oba kanaalabika simanyi kaakano okalaba kakulaga nti kali kasaze kamu bwe kati nti kitegeeza nti abatalina kati mwenna abadde bagenda maaso n'okubibungeesa katugenda kukozesa akalala tuddemu akalala tugenda kukozesa bubiri nabo bakakasize ddala ayinza okugamba nti lwaki bakozeseza kamu katugenda kukozesa akalala oli mugumu okwefumita nze sisi abyefumite olaba ne bwe ngenda ku musawo ngamba kati kino ekintu kino that is to prove wadde nti kagenda kaba kannuma okufumita kitegeeza ate olinga ali mu kunsomesa nti kano buno bakakuweerako gano amazzi kati gano amazzi bagakuweerako golina okuteekako ne gatambuza gundi eyo sayi mungi leero mungi nfumise nnyo munda leero mungi tugenda ku experience ey'okubiri kati mwaboogera naye ate abakazi temunsumbuwa buno buubune kati tugenda kano nako tulabe enneeyisa yaako kajja okuyiwayo nedda se onobooleta 10 obuteeka awo obuto bwanjawulo bwonna bwe bamanyi nti bino bwe bukebera because I know myself. Olina omukyala? Mukyala mulina. Badde manyi okyali mu bagenda osumbuwa gwe. Mukyala mulina tebansumbuwa. Naye kati kambuuzeemu. Endiga bwe ziba ziri mu maaso temufuna feeling mu bbo. Ate kati feeling ofuna yaki? Noweegomba endiga. Nedda. Ogiraba enyiridde baaba ate ng'ekwambalidde. Naye mulimu abamu abajja nga ye azze ayambalidde musumba mu pasita we. Yes, babikola. Yes, babikola. Abamu ne batuula mu maaso okwetega. Bibikola. Naye ate abaweereza oluusi kati batuyambako. Oli wamulaba nga azze nga ayambadde we basobola mu akaleso ne yeesiba. Because omusumba muntu kituufu. Omusumba muntu. Ensonga lwaki mu Catholic Church okubeera father balina okukebera nga oli nomo. Tolina kuba important. Wangi. Tegeeza woli important bakugoba. Tosobola kubeera father. Olina kuba nga okola oli mulamu. Anti kati okubeera father kitegeeza nga olina okweresa. Okukkiriza nti ngenda weereza Katonda n'obulamu bwange bwonna. N'omusumba nkaabe nnabbi oluusi ogenda laba omuntu nga bamuvunaana nti lwaki yakoze kino tiyandabadde akikola. Is a human being. N'obwabanga nnabbi n'obwabanga yeegomba naye muntu. Katonda asobola kujja n'amwetega yeeteze muntu. Ye kati oluusi abaweereza batya nnyo okubanga bayambako
balaba nga zayambadde bubi balina okwogera naye weesibe bwoti. Ate kati nga ffe tulina nti oyinza okumusabira ate n'agweri wabanga ayambadde bubi ate agenda kukunamira abantu. Yes. Kubanga ayinza okuba nga azze kwetega naye nga alinamu omuzimu gwe gumusindise. Yes, to attempt the man of God. Oluusi abalala asobola kujja nga bamusindise okujja. Is under a payroll nga azze to test kusaanyawo the ministry. We've seen it bangi ne kano kaako. Ne kano bannaye kamaze era ndaba kakomye mu gundi yemu ne kano. Buno bubiri bonna omukulu mwewe n'abadde abagamba nti omukulu mulwadde bannaye erowooza ansa mugenda kubanga mugiraba. Naye ate tiwagira muntu ansumbuwa. Ejja kuba oli awo nga bazze nga n'abamu bayinza okuba ze ndigazo. Tiwagira muntu ansumbuwa nga alabye kano because kibaddewo nnyo ebbanga ddene nyina ne minisita yejja n'akimbuuzaako. Yajja n'akimbuuza era kyampisa bubi ng'omuntu. Yakimbuuza nti nawulidde nti oli mulwadde naye twagala kugamba abantu. Era minisita ekirungi yali yasomako obusawo. Namubuuza gundi ki bakozesa okutesitinga. Nengamba kati tuma omusajja wagenda abuleete. Era n'abutumya. Ajja nemugamba balete ne gloves. Nengamba gwe ogenda okunkebera. Nanfumita wano. Era nakebera. Nankebera. Era nemubuuza kati obadde owulira. Nengamba kati genda obagamba abadde boogera bwe batyo. Nenga babyogereyo mu parliament. Kyampisa bubi. Nengamba tokusanga abantu balina mu parliament nga boogera ebintu ebitakwatagana. Sidde okuteeseza eggwanga. Byandibadde bano abantu aba bulijjo nga boogera ebyo. Kubanga oli asobola kukulaba takumanyi. Inajajinga according to the appearance. N'ekirungi kati bw'olabyeko era ndabe era ekibuuzo era bibuddewo omukulu talina. Kale gwe wenna weebale kubeera nga olaba puroguramu yaffe eno The Standard News. Nabirabako ne ku Pastor Yiga. Abantu nga bamuuza nga yeewakana biki. Bwe mba ndi mulwadde basobola kwogera nti ndi mulwadde. Kubanga ekitegeeza bwe ntandika kwegaana omuntu alina siriimu eri kubanga olusazi mu kyakyo okusabibwa. Nga ndabye nga njogera bintu nga ebiringa ebikuba omuntu omulwadde mba ntyobola ddembe. Kituufu. Kati omuntu waba tasobola kujja na mu kyakyo kusaba. Abaga pastor yatutyoboola nnyo. N'omuntu okulwala ayinza okulwala nga si yakyereetedde. Either ayina omwami atambula nnyo oba ayina n'omukyala atambula nnyo n'amuleetera nga tamanyi. N'omulala asobola okifuna nga agenze mu ddwaliro bano abakyala bazaala oba agenze wano omulongoosa n'afuna obulwadde nga si mwenzi talina we yakijja naye nga yakijja mu ddwaliro. Kati ate bw'otandika kukyogerera oba olinga alaga nti oyo omuntu afunye siriimu agenda kufa amangu. Omuntu asobola kuwangala n'obulwadde kasitomera eddagala. Yaki ekyo? Okay, wano nno sigenda kubeera nga nsukkawo. Mbadde okyalina akalowooza akalala eri abantu? Akalowooza akalala ke nandagambye abantu si buli kyowulira ku muntu nti kituufu. Si buli kyowulira ku muntu nti kituufu. Abaana Uganda muleme okulimbibwa bangi balemeddwa okufuna ekituufu. Oba abantu abandibadde babayamba ate ne mubasuula ebbali. Mu Uganda muno tulinamu abaweereza ba Katonda
byetwandibadde tugendako naye kusinziira bye baboogerera oluusi tutya manya nti omuntu kuboogerako ekintu ekibi oyo ye muntu omulungi gwandibadde oluusi akutaasa omuntu nga yasinzeeko munne ntunira nnyo our mentor Pastor Kayanja ebintu ebimwogerwako oluusi binyiiza bino ebiri mu kkooti tandika minisita ayagala kuwalampa buli muntu kubanga bw'otunira abantu bonna balwanyisa bavumirira bamusinga ate ayagala kulaga nti omuntu asobola kujja nga ayagala kulwanyisa then abeere nga ayagala kweteeka ku level yonna naye ng'omusinga kati nga ayagala kulwanyisa alage nti bw'omuddamu ayagala kubeerako nga muli ku level y'emu naye nze nsaba bannayuganda we have God in our country, we have prophets in our country. Don't be deceived. Don't follow false accusations on you read on social media. Follow the truth. Jesus was abused by his own people. Ate n'abantu abakuwalana be bantu bennyini b'ozaalibwa nabo b'okuze nabo aboogera olulimi lwo. Omuntu akuloga alina okuba nga akumanyi. Kituufu n'akubba ateekwa okuba nga akumanyi. Omuntu akuloga alina okuba nga akumanyi. Kati omuntu sometimes bw'omusinga ate yagifuula mpalana. Era ekyo weekiri. Kati mu Uganda nze ntunudde ebintu ebiwera. Nze bansibako ebintu ebingi. Kuva ku bino byolaba ku social media. Basobola kunsibako bwabuyeekera nga ndina kaseke. Era amagye ne gankwata. Ne gakutwala gafaana kasongola oba bankwata ne batwala ku poliisi. Ne bambuuza ebintu ebiwera awo. Kubanga we nali nnimira nalina ennimiro eyo nakaseke yo wansi. Okugenda nakaseke nali ngenze erima sikutandika ministry naye ate nekyamese nekijja ntandika. Nali nnimiro eyo wansi mu kibira. Omuntu okujja n'osaawa acres eziwera 1,000 omuntu akutyawo question. Ate wali ebyalo. Kubanga nasaawa ekibira kyali kinene ensimba kasooli. Kati nayebuuza ate nali nkyali muvubuka muto. Oli mafutayako question mark sente azijawa ozijjawa amajja senga tetulina. Nga ne kati n'essaawa zino bye babuuza sente zivaawo. Era ensonga lwaki nze nembikubuuza era n'oŋŋamba nti oli mulimi. Ndi mulimi ate nnunda. Kati olaba mu maaso awo ndi mu kusimbawo nnyaanya. Mmemme ogasimbawo mayungu. Mu kusimbawo nnyaanya. Era ezimu nasimbye endala ziri mu bbeedi. Zinatera okunoga ssente. Kati omuntu akusanye nga ofunye miliyoni 10 agambe nti oyo azibba. Ndi mu kusimbawo nnyaanya. Tugenda kungula mwezi gwa 7. Okay. Yeah. Wano nno bannange sigenda kubeera nga nsukkawo mbadde the element man muzzukulu wa Mugema. Nebaza mwenna bagenda maaso n'okuba nti mutugoberera ate ne tubasaba mugende maaso no subscribinga omukutu guno ogwa The Standard News. Tuli ku TikTok wigendayo osachinge Standard News UG saako ne YouTube Standard News UG. Ebyo byonna tugenda maaso n'okuba nti tubawa emboozi ez'enjawulo nga bwe nkugenda nti leero nkuleetedde ono naye n'abaako n'emboozi gyagenda maaso n'okubeera nti atunyumiza. Nze The Element Man muzzukulu wa Mugema, Mukama abeere nammwe.